Congratulations. Duly nominated to contest for the position of Member of Parliament representing Nakaseke South Constituency. Nkazizza ku lya muzanganda kubanga constituency eno nagisanga yeyawuddemu nnyo. Ng'osanga bakulembeze mu ggombolola emu nga buli omu tatunula ku munne. N'ekyo nkikoze nzize mbyogera mu bifo eby'enjawulo wano saagala kumenya mannya. Nkikoze kati tuli bumu nnyo mu Nakaseke South Constituency. Claire, you duly nominated to contest for the position of Woman Member of Parliament representing Nakaseke District. I wish you all the best. Kiddako ngomba katwala ekitundu kino njagala nnyo okuteeka enninga ku nguudo za Kolansi. Bwetulina Nakaseke tetuli wala nnyo na Kampala naye tetulina nguudo za Kolansi. Oluguudo lwetulinako kilomitaazi entono lwe luguudo lwa Matugga Kapeeka ate nga nalwo lufu naye kino ekisanja ekiddako njagala ababaka fenna tukwati wamu tuteeke ku pulezidenti enninga okulaba nga tufuna enguudo eziyitama mu disitulikiti ya Nakaseke n'eddwaliro lyaffe e Nakaseke okufuuka Regional Referral Hospital. Kubanga eddwaliro eryo lijjanjaba abantu bangi okuva mu disitulikiti ez'enjawulo ezituliraanye.